Aka yataliko. Poliisi ye Natete n'abatuuze be Nalukolongo bakoze ekikwekweeto mbayoledde abavubuka musanvu nga muno mulimu abateeberezebwa okutta abantu mu mwezi ogw'omukaaga. Bano basangiddwa mu lutobaze ne baddukira mu kitoogo nga baagala okwekweka abasirikale abadde babawenja ekiwaliriza poliisi okubakubamu omukka ogubalagala okusobola okubakunulayo. Abasinga balemedde mu kitoogo wabula abalala ne badduka mayumba gaabwe bakyala bamwe ne babakweka nga kino kiwaliriza poliisi n'abatuuze okufuuza amaka g'abantu kyokka ng'abasinga baabadde batemezeddwako dda era bwe batyo ne badduka. Basula wano. Bubafutegeera nga bakulinda ekiro. Olumala okulinda ekiro nga bakuzimba. Ne bwoba olina ne bwoba tolina era bakuzimba. Poliisi egenze mu maaso n'okwongera okufuusa ebifo omulika wooteri Katonda nnyina Mukange aka Nabukenya abatuuze kwalumiriza okukweka abamenyi b'amateeka n'abaguza emmere. Abatuuze bagamba nti ettemu libadde liyitiridde mu kitundu kyabwe. Naye nga kubano betuleese bakyaliyo. Betuleeseko be bakoze eki bakyaliyo. Bakati Nalukolongo akagitamu abantu bakatta Nalukolongo abantu bana. Ababbi bano obuzibu bwe tulina buli bulimu bwe babakwata babateeka Natete babateeka Natete babateeka mu kkooti banguwa okuvaayo. Akwira poliisi Natete Salamu Wilson James ategeeza nti aludde ng'anoonya abantu bano era nga bakutwalibwa mu kkooti mbennyonnyoleko. Abamenyi amayumba, abaku bantu tayimba, abanywi b'enjaga, abatta abantu. Abantu abakwatiddwa abaddwa kuyikoemira Lukolongo n'emiriraano gyonna mu Natete wala Natete, Bulenga, Sengera, Nakawuka. Mu ngeri emu poliisi ya Kyemandu Kisalosalo ekutte abasirikale babiri okuli Chemisto Eddy ne Kagwene Godfrey oluvannyuma lw'omuvubuka Ssemoga Yunuso okwekubira omulanga ku poliisi ya CPS ng'abasirikale bano bwe bamubako obukadde busatu. Omuvubuka agamba nti bano ssente bazimubako kiro kyokka bwe yagenda okuba wawabira kwira poliisi y'ekyebando boosi ku busuulwa n'amutabukira. Ne basalawo okumbuuza nti okola ki wano, ne mbagamba nti nze ndi waka wange sirina kye nkola wano wabula ntudde butuuzi. Ne baddamu omulundi ogw'okubiri okola ki wano, vaawo nze nveewo ndage wanga ndi waka wange. Basalawo okutandika okunkuba, okuntulugunya, okunsamba n'okunfumita emmundu wano, emmundu n'ekidoogi nga neefumita omukono. Kati bwe baamala ne beefuula abantu bala ku poliisi ne bankwata jeeke ne bansaakinga mu nsawo. Kino kiwaliriza Adumira Poliisi mu Kapande Emirano Andrew Felix Kaweesi okutwala Kyemisto ne Kagwene ekyebando nsooba gye baddiza omusango gw'obubbe nga bakozesa emmundu. Kyemisto ne Kagwene mbakkiriza okujja mu maka ga Ssemoga ekiro ne bamutulugunya kuba yali atudde mu lujja n'omuwala kyokka ne beegaana eky'okutwala ssente ze. Kaweesi asazeewo okuwummuza twa poliisi y'ekyebando Kisalosalo busuulwa ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ye Kyemisto ne Kagwene bagguddwako omusango ogw'okubbisa emmundu era kati bakumira ku poliisi ya Kira Road ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ndagidde ekisooka kubakwata baabakutte. Ekirungi Yunusi yabakwata ekifaananyi. N'ono mukama waabwe ono, mukama waabwe ye teyaliiwo mu kukola ki, teyaliiwo wano. Naye engeri gy'ataafaayo okulaba nti ayamba omwami eno yagenda n'alipootinga ku poliisi njagala naye abuulizibweko. Kaweesi asabye abakuumaddembe mu kitundu ekyo okuteeka olukiiko okusomesa abatuuze amateeka. Ronald Kakoza ne Sulaiman Mutebi be bakusakidde gule lino Club KDTV.